Buli lwetuukanga ennaku z'omwezi ssatu ogw'omukaaga munnaddiini yenna oba omugoberezi wa Kristo alowooza nnyo ku nnamugongo era nga bo abakulisitaayo mu kkanisa y'e Rakai bali mu nteekateeka z'olugendo olugenda okubatuusa e Namugongo nga baakutandika okulamaga ku Lwokubiri. Omusumba w'obusumba bw'e Kakoma mu Rakai, Reverend Canon Christopher Waswa Kafeero, ategeeza WBS nga bwe lwetuukanga 3 June buli mwaka batandika okwejaga n'okulowooza ku kulamaga kw'abajulizi abafiirira eddiini yaabwe mu nsi yattu Uganda. Tuli mu nteekateeka nno ffe ab'obusumba buno bwe twotera mu busabadikoni buno okwekunga okulaba nga tugenda e Namugongo. Waliwo bannaffe amaze okutambula kakano batuusa ebitundu ebyewala batambuza bigere nga bajjukira okwewaayo kwa bannaffe kwe beewaayo ne bakkiriza okuttibwa okufa olw'eddiini. Kale nno ng'abakristaayo olwa bannaffe abo kyakulabikako kinene nnyo okukkiriza kwabwe kwe baalina era nkubiza ne baganda baffe abakristaayo twongere okwewaayo. Bannaffe baakola kiri ky'okugenda Namugongo era nawe osobola okwewaayo n'okola okuyamba abalala. Reverend Waswa ayongedde n'alambulula enteekateeka y'okulamaga kwe bagenda okutandika olunaku lw'enkya ku Lwokubiri n'engeri gye banaasulamu mu makubo okutuusa lwe banaatuuka e Namugongo. Nga bwe ŋŋambye tewaliwo bannaffe abatusoose kugenda, waliwo ne bannaffe abagenda okusimba wano ku Lwokubiri. Abo nno bo mbekakasa kino kirimu abantu nga 40. Batatu okuva wano okusula okusooka bagenda kusula Nabusanke, Nabusanke Church of Uganda, aho bajja okuwummulira okutambula okusooka. Gye banaava awo ate era beeyongereko beeyongereyo bajja kusula Mpigi, kati era Mpigi we banaava ate ne beeyongereyo mu maaso bajja kusula bayitawo mu busumba bw'e Mugongo gye bajja okusula kati nawe banaava balyoke batuuke e Namugongo. Canon Waswa ku ky'okulamaga avumiridde nnyo abo bonna abajja e Namugongo okukola effujjo w'abategeereza ng'ekifo ekyo bwe kiri eky'okwezza obuggya mu mwoyo. Bannaffe abagenda e Namugongo nga balowooza nti ekifo ky'e Namugongo bakifaananya nga biici ez'endala gye bagenda wabeera okuwuga, okwambala obwereere n'okulya embizzi. Naye ffe kyaffe si bwe kiri, okugenda e Namugongo si kulya mbizzi ate si kunywerayo mwenge. Naye kyaffe okugenda e Namugongo kwe kwekuba mu kifuba ne twegeraageranyamu ne bannaffe abo abattibwa kubanga baali mu lubiri baalina byonna naye basalawo okuwa olw'eddiini. Yasalawo okweyisa obulungi naga nti oba kufa katufe. Kale nno nkubiriza bannaffe ab'effujjo ekifo ekyo si kirungi okugendayo n'okolayo effujjo kubanga tekimusanyusa. Wanaakubiriza bannayuganda bonna awamu n'abo abava ebweru wa Uganda okweyiwa ku biggwa e Namugongo mu bungi. Bassebo ne bannyabo abandaba ku TV ya Fene Nganzi WBS bakubiriza tugende e Namugongo okwongera okulaba obufumu bwa bannaffe bwe baakozesa. Obufumu bwe baakozesa butuyambye nnyo okunyweza okukira kwaffe era butuyambye nnyo n'okubako ebigambo bingi ebisobola okukolebwa nga twesigama okukkiriza kw'abaganda bange abo. Abakkiriza bangi mu kiseera kino bali mu keetalo okwetooloola eggwanga lyonna era abamu batandise dda olugendo okubatuusa e Namugongo okujjukira abajulizi abafiiririra eddiini yaabwe.